Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye aka Kemiko Ali Alesi obaka obugezako kulabula oba okubusa Bobi Wine, principal umkulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform. Lumbuye agamanti sawa zino Bobi Wine alina okumanya nti abeera stede nyo. Agamanti ba mafia bagezako ku framinga. Baina enteekateeka yo ku framinga ba connecting ku bayekera ba ADF abawangalira wali mu gwanga erya Congo. Kirowoze sipa na Uganda nti kituufu Bobi Wine abadde asponsoringa abayekera ba ADF abawangalira wali mu gwanga erya Congo basobola okutuusa obulumbaganyi ku gwanga lyaffe erya Uganda. Esawa zino ekiriwo ejiri ya UPDF liri mu gwanga erya Congo bageza kulaba nti bakuba abayekera ba ADF wali mu gwanga erya Congo. Wabulagamba nti ba mafia plans ze baina bagenda kuvayo bagamenti bazudde ebyambalo bya nupu bya red ne membership card mu beseza bayekera ba ADF wali mu gwanga erya Congo. Bagena kuvai bagamenti uzude ebyambalo bya NUP ne membership card eza NUP wali mu base za bayekira mu gwanga erya Congo. Era bana Uganda kitufu bajja kulooza nti Bobi Wine yomu ku bantu abasponsoringa abayekira. Era kama timuja kubanga muli awo mulabe abamu kuba wanise abamu kubayekira bawanise nga bambadde engoye za red oba engoye eza NUP nga bagamba nti Bobi Wine bamumanyi wabulagamba nti bajja kuba bageza kulaba nti ba framinga Bobi Wine bamusula mu katego basobola kufuna engeri oba basobola kufuna kyebeekwasa okulaba nti bamusiba oba bamuvunana emisango egyokulya mu nsi olukwe emisango gy'obutujju. Nga bakimanyi gye sawa zino bwe baba bakusibye ku misango gy'obutujju emisango egyokulya mu nsi olukwe oba ejamadda kiba kijja kubeera kizibu nnyo okuva mu komera olw'ensonga nti emabega kwawo President Museveni yavaayo n'agamba nti beiru eino kuvaawo ku bantu abali ku misango gya madda oba ejanagomola. Kati awo kiba kijja kubeera kizibu okuvaayo mu komera yensonga lwaki Fred Kajubi Lumbuye agamba nti Bobi Wine olina kumanya nti weebereramu. Fred agamba nti esawa zino abakazi b'omugenzi Sheikh Muhammad Abbas Kirevu eyakubibwa amasasi oluvannyuma lw'okumususpectinga nti y'omu ku bantu abasponsoringa ebikolwa ebyobuyekera era y'omu ku bantu abaconnectinga n'abayekera ba ADF bakazi be baakwatibwa babiri even up to now famili egeza okunoonya abantu baayo tebalabikako. Wabula Fred agamba nti bano bali mu kubatocharinga bamafia baagala bano bave bagambe nti Bobi Wine tumumanyi era yajjanga mu maka gaffe okulaba bba waffe n'aleeta ebisawo bya ssente nga bageza kulaba nti basiposaringa ebikolwa ebyekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Oye Fred Kajubi Lumbuye aka Kemiko Ali eyagamba nti wali okulaba nti abuusa buli munnayuganda yakomyewo. Fred Kajubi Lumbuye yakomyewo era oluvannyuma lw'okuva mu komera wali mu ggwanga erya Take bannayuganda baali bamulinze naye ku lunaku olw'okuna era nakugamba nti omusajja agenda kuba akomawo akole live era yakola live ku mukutu gwa Facebook ne ku YouTube channel ye era bannayuganda basinga bali beewuunya bali balowooza tagenda komawo bali balowooza yatya nnyo naye omusajja yasobodde kubanga akomawo agamba nti drones ze ziri active nnyo. Ye Fred Kajubi Lumbuye. Nafe the buzz yu jiko chalo kulaba ntukutusa ko update season na gwecho ino kola wainu kumanya nchiwe kumira kumukutu the buzz yu ji. Boba tunaba kusubscribinga, subscribinga unyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna update season na mu entertainment, current events, ne sports. Nawe aina opinion yo gena mcomment section osobola kubanga commentinga kusonga. The buzz yu ji tuina platform nene bawa ina business ngoyagala kulanga nafe cho ino kola leta product yo tusobola kubanga tujilanga leta business yo tujipromoting kukasente akasamusamu abantu bamanye product jotunda wano ku The Buzz UG kuba ku namba ya simu 0708214875 tulanga business ezili mu mateka. The Buzz UG MC Morio wendio kulaba nti esonga zona ozifuna bulungi tovako.